Nkwaniriza nnyo omulabi waffe, weebale kutulaba. Oli otya muganda wange, mwannyinaze, senga, taata? Kikulu nnyo okwefiiriza ka data n'ogamba leka olaba ate Big Brother Uganda. Ennaku z'omwezi zaali 8 owiiki eyo ewedde, 8, we wagwawo ensasagge mu kibuga eky'e Masaka, omukyala bwe yakubwa amasasi n'omwami omusirikale wa LDU bwe yakubwa amasasi. Omwami yali wa bodaboda, naye ate ekyategerekeka nti yali chairman wo ku kyalo. Ate ekikangabwa ne kigwa mu kibuga Masaka awo kumpi ne pharmacy. So omwami balinga ka video mwakalaba, babanga abateesa, bava mu kuteesa ne batambula mpolampola ne bagenda n'alumba wa LDU n'akubira ddala omwami gwe yasooka n'akuba omukyala, omukyala n'afa n'omwami naye n'afa. Kitalo nnyo aba family, ate tubasaasira, ekibi nnyo ddala. Kale nno ebintu bizze bitambulira ddala, bamala ba LDU ate ekya UPDF nga kitongole kikuumaddembe kyavaayo, Uganda People Defence Forces, nekigenda nekinoonya omwami oli omuvubuka eyakuba amasasi nekimukuba mu kwagala okumugjako emmundu okuba kumudisarminga, ate naye nayagala okubaddiza. Awo nno we bamukubira. Naye nga kibi nnyo. Aba LDU, bitongole bikuumaddembe, tubakubiriza, ebintu bino mu butuufu obulamu bw'abantu kikulu nnyo. Kale mukwano gwaffe avuddeyo n'ayogera ku nsonga eyo, Eddy Kenzo. Nakugamba nti ebintu ebikwatagana ne Edirisa Musuuza, ffe tuli musaayi gwe. Kati togamba mbu ate simanyi biki. Aa, ebikwatagana ne Edirisa Musuuza awo kasa kiba nga kikwatagana naye, buli kimu kiba kisobola okuba nga kikola ki nga nkyogerako. Avuddeyo n'abaako n'ebintu byayogera, kuba jjukira omwana ono w'e Masaka. Kati bw'abeera w'e Masaka kitegeeza nti obulamu bali abattibwa bali b'e Bukomansimbi gye babaziika, era babaziika olunaku lw'omukaaga bonna. Kyanaku nti omwami yalina abaana bawererako dda ate nga bakulu. Omukyala naye, mukyala bambi yali lubuto ng'agenda kukola ki, yali agenda mu ddwaliro oba yali agenda kunywa ddagala, whatever. Eddy Kenzo yavuddeyo n'ayogera ebigambo bye. Alina ebbaluwa emu gye yawandiise n'agamba bw'ati: "I saw footage of LDU shooting a boda guy and pregnant woman in Masaka. Ate era nzize ngoberera media ez'enjawulo ku and internet, naye mukkirize nti Uganda yakyuka nnyo. Tetukyali baluganda nga bwe twali luli. Abantu bali bitter nnyo kati." Oyo Munnamasaka yagamba kaana kambaata kajja keeyiiya, naye nga awaniridde ebendera ya Uganda mu nsi yonna, kubanga bweyogera ku Eddy Kenzo ng'ofulumya e Bulaaya, musajja w'amaanyi nnyo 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 nnyo, mwana wattu. Ate kati ffe abantu abaffe ate wano tetubawa nnyo makulu, tetubawa nnyo maaso wadde amatu, naye nga omwana bw'afuluma n'agenda ku kisaawe e USA oba e South Africa oba e Germany, yannizibwanga muzira oyo Edirisa Musuuza. Kale ensonga zino zamukwatako, kyeyava avaayo neyeyongera n'agamba nti mwegendereze nnyo abantu, naddala abo bemuwangaala nabo. Temuyomba nnyo nabantu. Bwolaba omuntu gw'obeera naye ayomba nnyo oba yeeyagaliza nnyo, take note. Bw'oba omwagala nnyo, muleke atwale nga ekinene, atwale nga ekinene kyayagala, oba si ekyo mwesonyiwe mangu. Ebbaluwa eno mpanvu nnyo, kangikomyawo. Eddy Kenzo yasindika okusaasira kwe eri Bannayuganda banne abaafa e Masaka, ate nga bonna Bannabuddu, n'agamba kitalo nnyo, kitalo ddala. Byebyo ebintu ebyaliwo, embeera bwetyo bwe yali, naye nga we walaba ka footage, nga we walaba embeera bwe yali etambula, nga we walaba etambula nti Uganda tetukyalina mikwano. Omuntu akunyiiza n'omukuba bukubi, omuntu akunyiiza n'omukola ekintu ekitakoleka. Tudde eri Kabaka. Kale. Byebyo ebiri eyo ku side eno. Tukwagala nnyo muganda waffe. Dadias Preschool bali munamwaya singa kula namaali kigo. Embeera Eddy Kenzo ekyagenda mu maaso eya Bring Eddy Kenzo campaign. Twagala omuyimbi waffe akomewo e Uganda. Eyo asset eye Uganda nti gavumenti eba ekwatibwako. Kale ffe nga ffe abawagizi be, okitegedde? Genda mu comment section olekewo obubaka. Gwolowooza ki ku kyaba LDU okuba nga bakuba abantu amasasi mu mbeera eyo, n'alumanya ne salumanya n'afiiramu? Oba balina ensonga zaabwe, tetumanyi, naye nga bwe bityo bwe byali. Big bro Jamal Gemanya Osira Boncharod ali ku kamera. Weyongera ate okutulaba, kyekisinga obukulu. Subscribinga, kijja bba kyamaanyi. Oba oyagala okulanga naffe era oyitirako ku site ne tuba nga buli kimu tukikwasaganya mpola mpola. Beera bulungi.